tetubangibwa ne license twagisasula kati tetumanyi sente ze tusasula oba ziraga wanze na nnyini dduuka lino buli kintu kyange kyonna kiri munda bakisibiddemu njagala ekintu kimu landlord gwensasula sente je anyambe batuogerereyo batugulire tujjemu emmaali yaffe kubanga ne guno omwezi gwennyini gwe tulimu gwe tukola gwe tusasula landlord baffe tubasasula sente mu budde naye babeera ng'ekintu kino kitutuuseeko kati nze ndi wa woteeri nkola mmere ya leero nina abaana basoma emmaali baagisibiddemu emmere aba woteeri tusula tutegese kati ne tutamanya tuli mu bbanga tetumanyi kikiddako era tetumanyi nti omuntu wa wansi yagenda kubeera wa landlord betuwa sente nekwakugulako omutwalo nga lumu tazitwala naye balimu tutegeeza nga bwe baba banja omusolo tebitukwatirako wa ye lwaki balinda omusolo guwere sente ezo zonna guwere ezo zonna nga balaba wa lwaki baba banja bannakivubo bokka omusolo omuyitirivu bwe guti tetubanjibwa management y'ekisaawe era batuggyako sente era tuzisasulira mu budde naye ekisinga okutuluma bajja ne batusibirawo nga ffe tetubanjibwa kaakati tunyigirizibwa ssaawa ya leero tulaba tuyimiridde wano ku street ebintu byonna bye tukozesa biri wano munda era olaba abasirikale kwe bali siiru zaalumye edda ffe abakolera wano tulina laba babosi baffe abaatusenzawo ku nakivubo tubalabe waki bagaddewo amaduuka gaffe era nga wano wenyimiridde essaawa zino kwe ku nakivubo lino wano wetukolera basibyewo tetumanyi kikigenda mu maaso kati buli omu yeebuuza tukedde ku makya nga basibyewo busibi tumanyi kikigenda mu maaso tulina babosi baffe bennyini batwekweseeko tetumanyi kikigenda mu maaso This is Kingdom TV.